ku kibaje ekisooka kati yali akoze hijja alabawo abaddeyo mu hijja omwaka guno n'abaaliyo ekibaje ekisooka akirengera n'ekyerereza ekiri awo we baatuula ng'ekibaje kiri wali Mina ali wano yakola hijja kati yola bwe okola hijja irimu embage n'ogisomesa ate ogitegeera nnyo kubanga ebifaananyi bo bikola ki tubirina era bwe tuba tutwala abantu okukuba ebiwaji kubanga tulina wena kuyita okujjako omukyerereza ekyo tubagaa nti wano omulabawo wano tye nabbi sallallahu alaihi wasallama we yasinkanira abantu b'e Madiina ne bawuliriza ebigambo bye nga si bya muguwa ddalu ne bamugaa nti bano tebamanyi kye balina gold jangu ewaffe bano tebamanyi kye balina ffe waffe olugi lugule awo bwe yakwataganya ne bannamadiina nga bazze okukola hijja zaabwe ze baakolanga emirembe egyo zitali mu tawhid teri mu kwawula Allah temulimu kantu konna okola nga byosanze ne bamulira ku bigambo bye nga biwoomerevu ne bamusaba agende waabwe era nabalaganyisa nti inshallah nja kujja gwe mukolo ogwo kati ogenda muno omulaba nga ava Makka Madiina tomusaba nnyo makanzu ne mpozi zamu kubanga yaliko obujulizi tomusaba nnyo masimu kati eri simu enkadde jimpe gwokozese n'empya gye wakuze tomusaba nnyo hijabu kujjako nga yakuleetedde wabula mubuuze kikyoyinza okuŋŋambayo ekizigula omutima gwange tegere Allah wange tabaraka wa taala ekyo kimala byensobodde okunyumya ku mboozi gyetwaba mu safaari gyetwabadde musaba Allah tabaraka wa taala akkirize nga sinaba kuva ku bya hijja erimu obufere Allah abanga akusaasidde n'otuka okugenda okukola hijja olina kusasula sente zonna mu office tewaliyo hijja ya milioni 8 7 bajja kuzibbira bwerere 7 bazirye ate togenze osasule bagambye waliyo hijja sente butonotono jangu tugende teriyo ani nakusasulira hoteri wonoosula ani nakusasulira tiketi y'ennyonyi omitako gyawo bw'oba tolina milioni zibasabye 16 17 linda hijja teri wajibu ku muntu atalina sente okusinga ku last minute abantu okukaba maziga ate kakati lindako ate hijja tebagisasulira ku mobile money sente zitwale mu office bakuwe receipt akusanga mu kuziika nakuwa obukadde 2 nkendeza ku bbanja lyange ne musinkana mu paaka nakuwayo mu 8 kati mwe notuuka eri bigatagatta ezimu tozijjukira ng'ate yalaga azijjukire kubanga yaba azijjukira bwe muve emberebeze ezo zonna oba otusiza okukola hijja funa ssente zonna leka kudda mu nsalireko nina haafu ntwalira ku haafu bw'oli mwana wa kitange toddira omuziro gumu ebyo bivaamu emberebeze ezo zomuwulira ate bano ekisinga obulungi linda Allah alete sente mmeka nti milioni 16 n'ekitundu gwekolifa nayongerayo 8 yali agala biri chipu nayongerayo 8 omulala ne bamugamba kati yongerayo endala 4 tugende nazongera nazo ate teyagenze zemmeka milioni 2 nga abantu batambuliddeko 16 wasallam obabuzaala mu kibuga Makka azalibwa mu kibuga Makka ayina oluganda ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kubanga bakitaabwe ba Luganda Abasi azala Abdallah ono muganda wa Abudala azala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi yafiira yayina emyaka 13 Nabi yafiira sallallahu alaihi wasallam omuvubuka ono ayina emyaka 13 egy'obukulu kulwaki yazalibwa ebuli emyaka 3 basenguke ate Nabi sallallahu alaihi wasallam e Madina yamala emyaka 10 n'afa omuvubuka ono yayina emyaka 13 bw'ogenda okwetegereza irimu ya umma mu biseera bino yasinga kutambulira nnyo mu bavubuka bato Anas ibn Maliki mwana muto myaka 2 Nabi yafiira nga ayina 2
Abdullah ibn Abbas mwana muto nabi yafiira sallallahu alaihi wasallam ngina 13 n'abalala Usama ibn Zaid radiyallahu anhu nabi yafiira ngina 18 bato kulwaki abato ebiseera ebisinga bati banakubinkira nnyo nabyabusuubuzi n'ebyomukwano kubanga ebyo bitaataganya nnyo obwongo ebyobusuubuzi ebyenfuna almal n'ebyomukwano ashahawat ebyobwagazi by'abaami n'abakyala. Abdullah ibn Abbas yali musajja bwe yamala okuzaalibwa mu kibuga Makka kitaawe n'amutwalibwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga kabebi kato nga basahaba abasinga bwe bakolanga ku mulembe gwa Nabi sallallahu alaihi wasallam omuntu yazaala nga kabebi lukateekawo nga akasitula nga katwalira Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lwaki abantu bano batwalanga abaana baabwe ewa Nabi sallallahu alaihi wasallam? Lwa nsonga bbiri. Ensonga esooka litabarruku, yani talabul baraka, omwana afune emikisa asitulwe ku afdalul khalq, ekitonde ekisinga ebbeeyi. Omwana wa Nabi sallallahu alaihi wasallam omusitulako bwati mu ngalo ze kyakusaaga sallallahu alaihi wasallam asitule ku bebiwo kyabanga kya bbeeyi, era basahaba lwakubangawo kabebi ke nga kaddusa tiyakomanga kubusitula ng'abuwa n'edduwa sallallahu alaihi wasallam. Era gye yawa omuvubuka yavuga nti Allahumma faqihuhu fi ddin wa allimuhu at-ta'wila, ayi Allah nsaba omwana ono abeere mukenkufu mu ddiini ate omuyigiriza okuvvuunula Qur'an. Era mugamu okumanya g'amapaatiike ayitibwa turjumanul Qur'an, kakensa w'okuvvuunula Qur'an Karim, yali ategera tafsiri. Kulwaki aliko edduwa ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ensonga ey'okubiri lwaki basahaba batwalanga abaana baabwe ewa Nabi sallallahu alaihi wasallam litahannuku. Atahannuku, Nabi bamuletanga kabebi sallallahu alaihi wasallam ng'afuna wentende ng'agibatika mu ttama ng'agigaya bulungi nnyo ng'ekulamu kasupu ng'atonyeza kasupu mu kamwa ka bebi nga kanuuna. Entende gyagayizza obulungi n'egonda, kasupu nga wako ku bebi, kabebi nga kanuuna ku lulimi lwe, kasupu ako kabeere ng'eddagala. Nga bimanya abato sayizi eyo naku mulumu naku bbiri tebeebaka kukaaba buki bukaabi. Eryo lyabanga ddagala erinza obayambako okuba nti bataataaganyizibwa nnyo na mbeera eyo ey'olubuto luba lubatawaanya mu sayizi eyo. Ate mu kuleetanga abato ewa Nabi sallallahu alaihi wasallam abawe ku dduwa abagayizeeko ne ku ntende, ate nabo bayigangawo ebirala basahaba ridwanullahi ajmain, kubanga ku mulembe ogwo tewali nnyo system eno ya pampa, tebyaliwo. Tebalitanga obwana ate nebukunkumulira Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Ate oluusi bamusanze agenda kusaala, ali mu ngoye ze agenda ku masigidi, n'abayigiriza enneeyisa y'omusiraamu singa akaana ngaako kakunkumulira. Okwata amazzi n'omansa ku lugoye omwana wakunkumudde. Babiyiganga batya? Nga batutte babebi baabwe okufuna baraka, tabarruku ne atahannuku ridwanullahi ajmain. Kati ne Abdullah ibn Abbas yatwalibwayo kitaawe nga yakazaalibwa, n'amuwa edduwa era n'amuhannaka, n'amugayiza entende n'agimuwandamu, kwe kufunamu emunyenye ya eno radiyallahu anhu wa arda. Tarjumani al-Qur'an al-Karim, kakensa w'okuvunula Qur'an al-Karim atugamba kuntu khalfa an-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallama, lumu nali mu mugongo gwa Nabbi sallallahu alayhi wa sallama, bali batudde ku nsolo emu, kubanga kalenzi kato kasobola okutuula n'omuntu omukulu ku nsolo, so si babiri basajja bakulu. Nabbi musajja mukulu sallallahu alayhi wa sallama, kano kaana kato
nabiyaga ati ya ghulamun inni uallimuka kalimatin yakozesa ekigambo ya ghulamu al-ghulamu omulwala bwe kibayita ghulamu ye mwana omulenzi agenda okuyingira emyaka egyakabuvubuka gweta ghulamu wakati w'emyaka 9 mpaka 16 mulwala bamuyita ghulamu agenda okuyingirira ebyokufuna shahawa obwagazi bw'abakyala gweta ghulamu lwaki amuyise ghulamu yali mu myaka egiyingirira embeera ezo okumuga nti ya ghulamun inni uallimuka kalimati ngenda kubaako ebigambo byenkuyigiriza muvubuka lwaki amugaba ebigambo bino stage gyagenda okugendamu mu maaso awo ya bulabe yakupalukana bwana buwala kubuukabuuka kulengera bino kulengera biri kubanga si omuvubuka ayingira emyaka 13-14 atandika okumanya embeera z'abakyala n'okutandika okuzinoonyerezaako ennyo so nga ate wano wabadde emabegako abadde talina buzibu nabo nga talina kyabasuubiramu naye kati omubiri gwagulina ekirungo ekipya ekizzeemu namugamba nti ihfadhillaha yahfadhuk emyaka egyo gyogenda okuyingira kuuma nnyo Allah tabaraka wataala ne Allah ajja kukuuma kyategeeza tukuuma nnyo Allah kiti Allah teyetaaga bukuumi eri mwanadamu yenna abadan kiyali ategeeza wano hifdh shariatihi kukuuma mateeka ga Allah kuuma nnyo amateeka ga Allah tabaraka wataala weekuume nnyo ebiragiro bya Allah al awamir ebiragiro wanawahihi byeziyiza byakugaana ebya haramu byesambe lwaki abimugamba mu myaka gino stage gyayingiramu etera okuba enzibuzibu okujjako abo Allah babasaasidde ihfadhillah kuma amateeka ga Allah tabaraka wataala era nga mu bintu byonna esookerwako okukuumibwa as-salawat eswala omwana adamu asobola okuba nga alina obunafu mu bintu bingi niyo ofubanga nnyo okulanga eswala tekwatwako ebyo bijja kujja mpola insha Allah Allah tugamba nti hafidhu ala salawat wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin ze swala muzikuume mwekuume nnyo obudde bw'eswala olubeerera tutegeeza abavubuka twadde mu hijja muvubuka omunangamba nti wenzijidde mu hijja wano mbadde maze omwezi mulamba nga sigenda mu kasino nga sikwata ku cupa naye kati kyendabye nina n'okukyusa emikwano anyumiza naye kyendaba njagala oyingira emikwano gyange kubanga kati giri emikwano yala gisazaamu giyinza okunzizaayo mu kasino kasino kyeki nembuza kasino kyeki nangaye nti ekyo kirabo kya mwenge disiko byonna bibeera eyo ekiro zaala naye tuyiwa ssente empya n'enkadde nemugamba nti kati Allah kakuleesewa kakuleesewa ku nnyumba ye ebyo tabyagala toddayo era wonootegerera nti hijjayo Allah agikkiriza kasi toddayo naye olunaku lwolidda mu kasino manya neno hijja ekumenyedde bwereere kwe kumbuza ku swala ze swala zibadde zitya emabega abo nti sinza kunyumiza bireke bulesi bireke bulesi nemugamba kati kyekuutira sooka olabe nti eswala zonna 5 ku muzikiti eswala zonna 5 mu lunaku sooka ozise ku muzikiti insha Allah ebirala bijja gattako mpola naye eswala bwonaba ekyagaanyi era Allah tugamba mu Qur'an walladhina hum ala salatihim yuhafizun era bila kubadwa Allah tabaraka wa taala bazito walladhina hum ala salatihim yuhafizun nabo abo eswala zibazikuuma budde nga Allah wazagala inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta eswala gyolaba okuvidda nedda yalaika kubakkiriza mu time Allah yatuwa ka time table katono nnyo mu 24 hours
ka timetable keke yakuwa mu 24 hours katono tekaweza na 1 hour mu lunaku kubanga eddakiika z'omala mu subuhi bw'ozigataniza dhuhuri ne asiri ne magaribi ne isha tezikola saawa kati kale katugambye nti zonna zitutte 1 hour 24 hours zizo genda lubyo olina 24 hours ziri free abagagga abaami Allah bawadde ku ssente badira bu meeting ne babuteeka wakati wa magaribi ne isha mu restaurant ennene ne mu hoteli ennene nombuuza ku saa mwenda ogw'ekiro mugenda kukola ki meeting giteeke ku saa mwenda ogw'ekiro bagagga bano bagende nti awo waliwo magaribi ne isha sizanyirawo bwemba munjagala ekisooka Allah akuwadde ssente Allah lwakuwa ssente akuwa n'obuyinza bagambe nze obudde bwenno bwa meeting mwenda gwa kiro walla wonna wali bize kubanga asooteeka meeting ku ssaawa emu n'isha oba ogise mu jama yalowooza kaasaalira wali ne babatera wali akakeeka ne basaala wali basatu babiri ne bafunako omusuubuzi w'omucere n'abasaaza yalowooza bakoze kyamuwendo nnyo ovanga omuntu okusaala esswala mu jama emabega wa imaamu ku muzikiti ekyo tekisanga okusaala esswala eya jama mu muzikiti emabega wa imaamu musobola okusala jama mu hoteri mu karuumu mu lujja mu gadeni nga n'abasaza si imaamu tabimanyi agatta bigatte esswala meeting tuzijjewaawo obudde tulina bugazi lwaki tuteeka ku ssaawa nnyezi okumakya situba tukola ki tusingane ku ssaawa nnyezi okumakya paka ku 7 gwennyini budde bugazi oba emwoyo okumakya 2 naye abagagga abasinga meeting awo wakati waki wa magaribi awo tusingane ku ssaawa mu afrikana tusingane ku emu ku serena ekisokerako ddala mu kukuuma yesala ekyokubiri mu bintu ebirina okukuumibwa ennyo al-lisan olulimi kayungo katono bwe kati kalebera mwana wattu ebiyungo ebigenda otookesa omuliro ebisinga obungi binafu mu ndabiika al-lisan wal-farj olulimi ne private parts tebulimu kirimu gumba n'eki naye tebikoze mazambi bireruka ebiyungo ebigenda otukubya emigo ku kiyama binafu mu kikula era birebera naye nga bikulya okukola olulimi lukola amazambi amanene nga tuvudde na mu kifo olulimi lukola buli zambi eddene n'ettono olwo lwolaba kayungo katono bwe kati kavaako ekigambo nekitabula famire century number mutabani woyo yagamba waffe ekigambo bwekiti famire neyulikamu omulembe ne gutambula nga kigambo eki kyamasuka ku lulimi lw'omu ku mmwe n'akikubawo bwati nekigoya famire kati olulimi kingu kyakwegendezera kyakukuumibwa nnyo mukama waffe yatukubiza nnyo dukuuma sallallahu alaihi wasallam ebimu kubikwasa ennaku ebiyungo ebisinga okuwaga omwana adamu mu duniya nebimutwalira obudde obungi olunaku lwe bamuziika tebisulayo mu kabuliri ebisooka okuvunda ebiyungo ebibiri kimu bibiri ebisinga okutwala obudde bwaffe ku duniya kuno nebitumalirawo obudde nebitukozesa nebitajja bikwegana olunaku lusooka mu ntaana tebisulayo al-baton olubuto wal-farj n'ebifo ebyekyama byo bivundirawo nebikuleka mu ttabu omuvuka atula essawa 4 ng'ali ku kompyuta alaba abakyala bambadde bukete aba ali mu kulabirira kiyungo eki kyasanyusa essaawa 4 ali ku ssimu ye abikudde ebifaananyi ebyobukaba alioku ssaawa 5 nga tazitaba nti ziise nawo naye asanyusa kiyungo eki olunaku lwe bamuteeka mu ttaka lwekisooka okumwegaana kyekisooka okuvunda olubuto olutuleeta okulya haramu netulyazamanya sente z'abannaffe netubba netulimbalimba tufune akokola ki akokulya terisulayo ebisooka okwegaana
ate mu bulamu mwana wattu Allah nakola mu bulamu ng'ebyenda bigumu bagamba n'amasasi tegabikuba nerindako olunaku lw'okutuka lukuteekayo bwoti basi byebisooka okusesembuuka so nga buli kanaku okeera ku makya ogenda obinoonyeze buli kanaku kati ebyunga ebyo byonna byakuuma olubuto n'ebyunga ebirala bingiko ebyokukuuma naye abamanyi batugamba mu mateeka ge ebiragiro bye Qur'anul Karimu toyingira watalina weyakugaana tolabikira mu kifo yakugaana tolabikira mu kifo weyakugaana birabo by'omwenge mukagenze kulaba mupiira talina wagulabira manya nti ekifo Allah yakiŋŋaana okukiyingiramu talina kundaba labika nnyo mu bifo byakwagalamu masjid darasa labika nnyo mu bifo bwakwagala yahfadhuka Allah tabaraka wa taala nawe alina byagenda okukukuumira yayagala omukumira amateeka agali mu Qur'an bw'ogamala yagenda kukumira ebintu bina kasita okuma amateeka ago agali mu Qur'an ekisooka diinuka eddiini yo katumale okufuna okwaziina insha allahu taala Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله وبه نستعين وبعد احفظ الله يحفظك enyinga eyokubiri bw'onomala okukuuma amateeka ga Allah tabaraka wa taala naye agenda kukuumira ebibyo ekisookera ddala eddiini omwanadamu buli weekuumira amateeka ga Allah n'amanya wano siyingirawo bino sibinywa nze ndi musajja musiraamu nze ndi mukyala musiraamu sina okwambala bwentyo sina kutula mu kifo bwekiti Allah tabaraka wa taala nga mukuumira eddiini ye walladhina htadaw zadahum huda wa atahum taqwahum Allah nga bwatugamba mu Qur'an tinaabo bonna abasalawo okugenda mu bulungamu Allah ate abongera bulungamu nabawa n'okumutya lwotambulira mu layini ez'abalungamu Allah tabaraka wa taala akwongera bulungamu Allah tabaraka wa taala bw'okuma byayagala nga akuggulirawo ibaada nga ziba nnyangu tewaliyo bulamu bwoma nga Allah kuggulirawo ibaada ne zibeera nga zikwanguyira abantu omuntu osanga abantu nga yali okusala salati subuhi mujama naye nga buli wagenda okuzuukuka enjuba eyaka naye nga ayagala natega nezi alamu tega alamu 3 zonna ne zikuba naye nga bwagenda ogira bwati afunemu olungu banga oluva mu buliri ng'enjuba yayasedda bulimu ku Allah byagabira omwana Adamu ng'atadde amateeka ge mu nkola kumwanguyiza ibaada nga tazisangamu buzibu sanga omuntu okugenda ku muziro okusala dhuhuri alaba bizinesi ye efa tumenye kumanaginga bizinesi gwe tugenda kufiirwa bizinesi egenda kugwa anti akuwa riziki mu bizinesi ate akwagala ku muzikiti bw'omala ebibyo olyoka okumewo ku bibyo jesi kugenda wali dakika 10 ku 7 asale dhuhuri adde mu dduuka alabira ddala bizinesi yamala kugitta abo abaana n'abagoba nawandiika abalala
Allah wanga kuwadde omuvubuka ku mulimu ng'agenda n'asala nadda webazanga Allah kubanga yaliko baraka. Allah tabaraka wa taala akugondeza ibada. So Allah tugondeza ibada nga buli ibada yonna ebyokusaze mu maaso tugisanga mu buzibu. Abantu abamu batukadde okukola hijja era nga ssente weeziri niye agirabanga lusozi, sina budde neetaaga kusaba liivu, simanyi nakumanya kati ogwo mwezi omulamba nga nkola kyeyo emirimu gyange ani alabagiraninga wegeregere. Ibada emukaluubirira ne Allah gwabawadde weeks ennya ziri mu kaki, just weeks says n'omuzi olina emyaka emeka nti 56 wakokolera emeka wallahi mingi okujjamu omwezi gumu n'aguwa Mungu agende ku hijja alaba nti bizinesi yangenda kusanga zikoze eki. Ekyo kimu ekyokubiri buli wokumatega Allah tabaraka wa taala akuuma fi badanika omubiri gwo mundwadde mubukosefu mugawundu agatawona kansa tobadde mu hijja nindaba omwana omuwala nibanga nti ali 24 years myaka 24 naye nga bwemutundako loza wankaaga nempalirizibwa muze yadde amulabirira nanga nti ono sisita wange yadde akola medicine nalwala kansa eri myaka 24 buli kimu nekimutama ayagala ibada zokka agende wa Allah wenga Allah amusiimi. Family nembuuza kati kiki tuba tukukolera oganya okuddayo okusoma aganya yagala hijja nitumuleeta ali mu kagaali naye nga bwomutulako ne bakuuza omusuubira myaka emeka ogambayo 6 55 naye nga alina 24 twogera ebyo ali awantu nulidde atuwulira nembuuza nti amaze ebbanga ki nga afaanana bw'ati naga atanaweza mwaka twasooka kulowooza alusa nankani alusa nezifuuka alusa okumaliriza naye nga kati gwesiba mukama wange Allah kuumidde obulamu wenna oli mulamu 100%. Imaamu Tabari yalina emyaka 12 egy'obukulu ngooza waabiri bamutaga Imaamu Tabari rahmatullahi alayhi rahmatan wasa. Lumu abali mu darusu ne bamubuuza naye gwe mukama waffe olina emyaka emeka naga nina emyaka 12 naye nga togirabika. Allah ulira ansa gye yabawa yabaddamu n'abagamba nti hadha aljawarih hafadhnaha fi lmaasi fi sigari, bino ebiyungo bye mulaba nalwanagana nabyo mu myaka gyange egy'obuvubuka nga mbikuuma, kati Allah n'abinkuumira mu bukadde. Mu myaka egy'ekifubuka nakuuma ebiyungo byange mu by'obujeemu, nakuuma ebiyungo byange mu by'obukaba obusengu n'obwononefu. Kati mu bukadde nga mulamu nnyo oza muvubuka kubanga tewali kisesembula biyungo byaffe nga bujeemu mu myaka egy'ekivubuka. Bwe kituuka nno ku butambuze ne gujja bagira ezo ennyingo z'olaba nti zikuwaga onogenda okuyingira 40 nga buli jointi ndwadde. Yayawukana Allah tabaraka wa taala. Wotegerera nti Allah yayawukana ebikolwa ebikolebwa abenzi bifaanagana n'ebikolwa ebikolebwa bali mu halaali, naye ate mu bwenzi bw'okutula joints zo oba ozisesembula n'okuzoonoona, ate mu bufumbo bwa halaali oba oziba mu ddagala zibeere ennamu. Oye Allah ebikolwa bye bimu tulowooza nti abali mu bikolwa by'obwenzi balina engeri gye bakikubamu ndala, enkuba yemu style yemu, naye results nezikola ki nezawukana. Oye Allah tabaraka wa taala. Imaamu Tabari bamutanga Imaamu Tabari rahmatullahi alayhi rahmatan wasa nabategeeza ku myaka 12 gino gye mulaba nga ku bonna abali otereeza mugoba singa asimbula sprint ati mu musenyu mudungu awo tulya mugoba seba Allah tukuuma ebiyungo byaffe, naye agenda bitukuumira atya? Tumala kukuuma bibye, tumala kukuuma mateeka ge. Ewali full stop tosukawo, ewali koma tosukawo, awajja bitukuumira.
na Sheikh Abubakar Jabir al-Jazairi yafudde nga tugenda Makka yakafa amabiga kaawo myaka 98 kumpi 10 abadde mmanywa amanyi Madina awo abamanyi abamanyi bali basalafu salihin abazite nnyo nga yogera ekigambo kimu noloza nti kabaka yalagidde gavumenti yonna neetula ku ttaka yagana okuleta saluni mu university ya Madina yagana nti mulitangamu saluni bajja kusalako ekirevu ky'abayizi ate nga yesuna ya nabbi sallallahu alaihi wasallam ne bamugamba nti kati ate abayizi banasanga batya enviiri bagende mu umura kabiri wali alinyaka basa agenda akole umura asale enviiri adde nakati temuli mu saluni Sheikh yagana Sheikh yakola ki nagana bali balakuleta mu misomo gya kompyuta tibayizi azokusoma Qur'an hadithi ne kompyuta agikole ki ajige guno mulembe gwa kompyuta nabigoba uliko ne mbuza nti Sheikh ati lwaki kompyuta ogigoba nagana nti newa byasobola obiyigira yewaabwe ne irimu eno nga bwe tugimuwa wano wabe tasobola kugifunayo nga bwe tugimuwa wano wabe tasobola kugifunayo naye kompyuta newa basobola obiyiga temubireeta wano neje buli eno computer studies tezirimu Sheikh yakola ki yeye yafudde juuzaawo musajja w'amaanyi mu kusomesa asomesezza emyaka gyonna mpaka naye waffe ogenda okuyingira emyaka 8 wano waffe abatula butuuzi waka abo basajja bamugoba ku university nti wayo okuza emyaka giweddeko ova ku university okusomesa naga nti banaye mundeke nfire ku mulimu amanyize nga alina amanyo galina naye emyaka gikoze eki giweddeko ye Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badiri yabaga nti okunzija ku university okusomesa munzijeeko musaala naye mundeke 10 emyaka 10 munzijeeko musaala gwammwe naye mundeke yansomesaako mwaka mulamba teyayusamu lunaku na lumu naye talaba lecture ye ya sawa 2 tasussamu wadde dakiika neegi ate abalaba basussaamu abalaba bakola ki tasussaamu wadde dakiika alina essaawa ye bazikola nga zabazibe agisaanukulako bwati nakwata muli mu bulimi n'amanya nti kati nakasomesa dakiika 5 nasaanikira nemugenda nasanwa nakwatamu naye kati olida dakiika 10 malirize nasaanikira nawunzika myaka 10 bwayimirira awo bwati musajja munywevu wamaanyi bwetunakuuma amateeka ga Allah tabaraka wa taala okuva mu Qur'an al-Karim ajja tukumira emibiri gyaffe mu ndwadde yowe ekitiibwa Ibn Qayyim al-Jawzi nawandiika ekitabo nga tumaliriza kiyatuma erinnya erizibu ennyo eryentiisa Al-Jawabu al-Kafi liman sa'ala anid-dawa'u shafi okwanukula okumala eriyo yabuuza eddagala eriwonya erinnya ly'ekitabo erinnya ly'ekitabo lyokka lisuka nerikumalako wuzu kati osubiramu bikyomu mu kitabu munda okwanukula okumala eriyo abuuza eddagala eriwonya mu bimu ku bigo byateeka omwo omwami buli wagenda eri omukyalo owa haramu abanga afa ku muntu ayiye obutwa mu mubiri gwe obutwa bwayiye mubiri bugenda kukola ki kumubonyabonya kumukutula joints kumulwaza kumumalako mirembe omwami oba mukyala buli wagenda mu bikolwa ebya haramu afaanagana n'omuntu ayiye obutwa mu mubiri gwe tasubirayo mirembe naye ekitabo kirimu ebigambo mukama wange eyakiwandika Ibn Qayyim al-Jawzi rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a ali aveeyo Syria mu Damascus myaka gy'olukaaga eyo naye kati Allah tabaraka wa taala yabatwala dda nga tumaliriza mu bimu ku Allah byatukuumira ebyo tasobola kukonako kati mu bugazi Allah ajja kukumira emaali yo bonookuma amateeka ge Allah ajja kukumira abantu beeka kubantu ojja kufuna mirembe ng'abantu bwe tebalina mirembe
omukyala ali ku cupa, omukyala abamugera mu musala, omwana bamutwala buyindi muteeka mu buseke mu mutima nga gofuna emirembe. Omwana banonya miliyoni 40 bamutwale buyindi bamusemu obuseke, emirembe wegiri. Yitukoma okukumira amateeka ga Allah, ebyo byonna Allah ajja bitukuumira. Nga mmaliriza mu byonna bye twogeddeko ekisinga okuba ekikulu Allah kyalina otukuumira ennyo yeddiini. Ku lwaki? Anti biri ebisigadde asobola obikuumira ne gwatayagala. Kusanga omusajja nga mujeemu nga Allah mukumidde emaali, nga mujeemu nga Allah mukumidde omubiri gwe, nga mujeemu nga Allah mukumidde abantu be, naye nga tamukuumidde eddiini, talina makulu. Ku lwaki? Anti emaali eno, edduniya eno Allah agiwa gwayagala ne gwatayagala, naye eddiini agiwa gwayagala yekka. Fomiro girabye, edduniya ebyobugagga byayo na buli kimu Allah abiwa gwayagala ne gwatayagala. Nakufula mugagga bijodolo, naye eddiini tagiwa okujjako gwakolaki? Gwayagala. Eddiini okumutegeera, ibaada, ilmu, ebyo abiwa yekka gwayagala. Ebisigadde asobola bikuteera naye nga takulinako kati byotwala. Kati eddiini kikulu nnyo. Allah tabaraka wa taala okubanga atukumira eddiini nga tukuumye ebyo Allah tabaraka wa taala byayagala tukuume, nga bwatugamba mu Qur'an mu surati Taha naga nti Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, saakusaako Qur'ani kubonaabona. Kyategeeza saakusaako mateeka gali mu Qur'ani, ago amateeka agalimu obonebone n'ensi. Oli bw'otuniramu ekikula kya solati subuhi olaba nga kubonaabona, lutandika kuwooma buwoomi nti ate vaayo naaba, ate tambula ogende ku muzikiti. Ekyo kyolaba ekyo ekiri awo kirimu emirembe n'obulamu obulungi ebitagambika. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, Qur'an n'ebiragiro ebirimu n'ebyenakuziizaako ebirimu si byakubonyabonya nansi, kukuwa mirembe. Buli kiragiro ekiri mu Qur'an kikuweesa mirembe, buli kiyakuziizaako mu Qur'an kikuweesa mirembe, so si kubonaabona. Kale nandibadde ngira bwe nti lwakuba Allah yabigaana, kale ya Rabbi tusimanyi na kumanya tulabye Mungu yabigaana, nandibadde nnyingira waleka walungi nnyo weyakugaana wabonyabonya bubonyabonya. Subhanakallahumma bihamdika. Katulemu ebibuuzo nga bibiri wano, mbalirize inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imam, kituufu Papa Benedicto ayawummula yabadde Makka ng'akola hijja, kuba waliwo ka video ka WhatsApp akatambula ng'akuba ebiwagi. Nga bw'obiraba ku WhatsApp nange bwe mbiraba. Assalamu alaikum. Seeka bakolera batya omuntu hijja era ani amukolera, kubanga bamutawafu basaba abantu sente bakolera abantu baabwe hijja? Ebya Papa nange mbiraba bulabi era mbiwulira buwulizi, simanyi wa yabaddeyo banedda, naye ng'ebintu bya social media byakwegendereza nnyo, biyinza okuba omuntu yamufaananye bufaananyi n'ebirala, naye nga simanyi. Nga bw'obyebuuza nange mbyebuuza. Gavumenti ya Saudi Arabia tenakikomitingako wadde second name nti gwe mulengero oyo nti yali Papa n'atula shahada. Nzi ko yadde mulangira waabwe nga mukadde bamuwadde security. Ate abavuka ababeera ku social media beezira kufaanagana, bagenda n'afaanagana nono nga basembeza ebifaananyi bwe bati nga babigattagatta nga bajjamu ekirala. Era social media tetujjaako obujulizi mu sharia, kubanga lwaki byangu nnyo byakupangapanga. Okukolera omuntu hijja obujulizi bwe buli mu hadithi ya Shibruma. Nabbi sallallahu alaihi wasallama yali ku miqat fasami'a ar-rajul, nawulira omusajja ganti labbaika Allahumma an Shibruma, nyanukudde Allah okukola hijja nga nkolera Shibruma.
faqala rasulu sallallahu alaihi wasallam wama shiburuma shiburuma kyeki qal qaribun li namuddamu nti wa luganda lwange naye yafa shiburuma yali linnya wa famire wono nga yafa nabbi nambuuza nti hal hajajita nafsika gwe wakola hijja qala la namugamba nti ze sikolanga nabbi namugamba nti hujju an nafsika thumma an shiburuma guno omwaka kola hijja eyiyo oluvannyuma omwaka oguddako okolera shiburuma owa famire yo eyafa amakulu kikkirizibwa okukolera omuntu eyafa hijja oba n'omulamu ng'aweddewo takyalina maanyi gakola mikolo kubanga hijja eri fiziko kikkirizibwa omukolera ani amukolera yenna omwesigwa ayinza okuba owa famire oba atali ayinza okuba owa famire oba atali wabula ekikulu ennyo alina okuba nga mwesigwa atuukirize bulungi emikolo ekyokubiri bamutawafu basaba sente nyingi nnyo anti package esigala nga yemu bwe ziba nyingi nnyo kati gwe gaana gwe genda omukolere gwesasula ogenda omukolere omuntu wo shiburuma yali yafa nga muganda ayagala mukolera hijja wabula anaakolera hijja ateekeddwa okuba nga yamala eyiye kubanga nabbi sallallahu alaihi wasallam ono yamugamba nti sooka okole hijja guno omwaka oguddako okolere oluganda lwo era omwami asobola okukolera mukyala we eyafa omukyala asobola okukolera bbaawe eyafa osobola okukolera maama wo siteeka nti muteekeddwa okuba bakikula kimu nti oba omwami alina kukolera mwami munne oba omukyala alina kukolera mukyala munne kikkirizibwa omwami nakolera omukyala oba mukwano gwo oba taata oba maama oba mutabani wo oba n'olondayo omuntu omulala gwolaba nti alina obwesigwa n'omuwa ssente n'akolera omuntu wo byonna bikkirizibwa okukolera hijja alhajju an ghairi okukolera hijja naye lwakuba omuntu neyandibadde mwesigwa nnyo mu bifo biri ebitukuvu mina arafa muzdalifa ebifo byedduwa nayitiriza nnyo okusabira omugenzi allah mugulirewo mutiremu ekitangala mu ntaana mugaziize entaana ye erinnya nga lijja nnyo so sigabwe nti ngenda kukolera mukazi wange yafa nebikomawo noyingira nokola mikolo gwe nogenda bugenzi mikolo yitiriza okusabira omuki omugenzi oba omuntu wo mu bifo ebitukuvu mu lusenyu Arafat mu lusenyu Mina Jamarat Safa ne Marwa ebifo byonna bamashekhe babikulaga omusomerwa edduwa enoba ng'osabira nnyo omuntu oyo ogamba nti mutawifu ye muntu akulembera emikolo gya hijja mu lwaba bita mutawifu naga katugenda kwetolola Kaaba mirundi 7 katugenda Safa ne Marwa mirundi 7 nga bakulembeddemu olusoma dduwa bweti mulimu tegusaaga nifa ntugwisamu amaaso muzito nnyo bweba mu motoka ate mutawifu alina okuba eyiye ng'erina ingini nga 3 eyiye lwaki yeetaaga amaanyi mangi gwe kyokola omulundi ogumu ayinza okikola emirundi 6 ye okuzzaayo abatannakola okuzzaayo adde abalwadde naye nga gwe wakiiseemu lumu n'owulira nga kikukutudde yina akiddamu 6 yabuze nga tetwakoze naye n'alabika sinagenda ku Safa ne Marwa n'amutwala nga gwe wagiyiseemu buyisi mulundi 7 naye oyo yakasera era obulamu bwoga nti awusiriddawo lwaki ebisaanyi byonna byayulise obugere bwonna bunuma ebigere wansi binnuma ate yinaddawo kati mutawifu asobola okusalirako ku lwaki kubanga yo olwedde alina okugenda emakka asobola okuteesa nakusalirako naye tulowooza nti ojja mugabuge nti gwe okolera maama wange hijja yafa ku lwaki hijja ezitowa tugende nti hijja eri fiziko omwaka guno twatandika okutambula ku saa 8 ogw'ekiro netuyimirira saa 6 ogw'emisana okuva saa 8 ogw'ekiro nga tutambula butambuzi tuyimirira kunywa mazzi netusala subuhi netweyongerayo njagala ombuulire olugendo lwotambula okuva ku saa 8 ogw'ekiro paka 6 ogw'emisana oba otuuseewa era wawe ogenda okwebaka bw'onokka wansi okuwumula bwoti wogenda okwebaka awo obukoowu
kutambuza kigere tewaliwo linyeko ddakaki akamotoka oba lifuti oba madala gamasanyalaze wonna biki wonna buli wotambula mikolo nemutukawo nemukola gino nemuvawo nemutukawo nemukola gino nemuvawo nemutukawo nemukola gino okuva ku ssaawa 8 nga nze nkulembedde 8 ogw'ekiro nabaza okusa netutandika ku 6 ogw'emisana ne baga kati tugenda kwebakamu ate baada asiri tuddayo omusajja nagamba nti oba tewali motoka zisiva wano oba hijja efa kekole ki Allah nalusasa tufuna akamotoka سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. شنو اسمك؟ Who is Salama? Salama ye mchala wa nabi mtanga Hindu yali mchala wa nabi sallallahu alaihi wasallam. Mujidwanga Salama. Assalamu alaikum.